sabiti yewedde twakuletera omulimi w'ebitooke Charles Lule abatuuze b'erwengo gwe bakazaako eri amusomesa olw'omulimi gwe gwalinamu obumanyirivu wadde ng'alimirako n'ebitooke nga n'olwaleero kayongera okutusomesa. Omuntu bw'alowooza nti olw'okuba ali permanent and pensionable yeerabira nti waliwo ebisinga ku ekyo kyetaagisa wabanga akola omulimu guno ogw'obusomesa akaddi kaafissa akazeeyo ku bintu eby'ensibo naddala ebitegeerekeka kubanga abasomesa ndabye nga balya zirooni nga bazikolamu emirimu gye batategeera bulungi gamba ng'okuvunda okufuna zibodaboda ne baziwa abaana abaana ne bagenda eri ne bagejja abasomesa bo ne bakogga nga abaana bo bakyakala eri naye ekituukinga kino ky'okumawo akawungeezi n'olaba n'okiraba ku lw'omukaaga eddagala n'olisaako okubikka ne bakuleetera essomero likuteera awo lyoweweze mu looni nojja n'olibikka ku lw'omukaaga ne ku sande ne muluwummula. Mu kiseera kino Lule alina ebitooke ebisoba mu yiika nnya ng'ebisinga obungi kika kya mpologoma. Mu kusooka yali mulunzi wa nte wabula agenda okukola okunoonyereza okumala ng'ente okuzifunamu alina okulimirako olusuku. Kati mulabo wano yali nsiko nga nnundirawo obute bwange bubiri ne ndowooza nti obuto bubiri tebusobola kuvaamu ng'ettooke bwe liyinza okukola. Kubanga ettooke mu ngeri nnyangu yangu lya mutwalo kutandikirwako kyokka lisobola n'okutuuka mu mitwalo ebiri oboolyawo ne mwesatu ku sizoni bwebanga ekoze eki egenze waggulu kale nasalawo ne nziri ettale lyange lino nitandika okunoonyanoonya obusente ne ndisima ebinnya ku mabanga gali gennyini gemmanyi obulungi ne ngula ebitooke nga bwe mbategeezezza ne mbinnyika era ne mbisimba ne bitandika okutambula. Omulimi waffe agamba nti azzaaweebwa amagezi ag'enjawulo ku ndabirira y'olusuku nga bw'annyonnyola. Obuvumu buno obw'okulima ebitooke nabujja ku pulogulaamu ya CBS y'oku Sande ey'omusajja Tamale Kondi nga ayogera nnyo ate ebintu abikkaatiriza nnyo ng'omulaba alina obulumi bungi ninga nti nnyina ettaka ni lwaki sigezaako ku ngeri engaziko ndaba oba sente ddala esobola okukola ki okulabikamu kubanga yabeera nga atuwa emiwendo gy'amatooke gya n'owulira nga gisikiriza nnyo kyokka nga ne ku kyalo mu kitundu akatale ka mmere weekali. Agamba nti ekimu ku bisinza okutatta n'ennima ey'omulembe be balimisa okuba nti tebakyaliyo nga kino kiwadde abalimi ebbeetu okulima mu ngeri gye tuyinza okuyita eyagaddi benga lye. Twalina nga bwe tubayita bakagirikacya omwami baamuyitanga yiga era abeerwengo oba abandaba bajja kusobola okumutegeera bulungi emyaka giringa musanvu ng'afudde sijjangayo kulaba mulimisa mulala nga azze okunkyalira bye nkola byonna mbyekulako ng'omuntu neebeezaawo nzekka. Kati ekyo ekindowoozesa nti oboolyawo gavumenti yabalimisa yali badde bateeka ku leevu waakiri ey'omuluka kubanga kati olusuku nga luno olwange obumwanyi buno okwetoloola omuluka emirimu gyba mingi nnyo gimala mumaze omulimisa okuba ng'agikola mu muluka omu n'abanga manaye wano mu eggombolola ennamba waakiri omulundi soomu eggombolola ennamba agezaako n'omulimisa omu tasobola n'akatono. Lule ku nnima y'ebitooke ey'omulembe yagattako kulima hibiscus nga bwe tugenda okumutunuulira sabbiiti ejja. Wahida Nampima Lubwama, BBS Telefaina, obulimi n'obulunzi.